nze kasita sente zimbula ku saawa mu8ana nga ekibuga nkifuluma nga nkirekera abazinoonya kale bwe ntyo nyinyuse nga tekinikule ati i fo fhours nkole esaawa nnyo olunaku ndekulevo ya international standards nze nkola ku international level mu offiice mbeera mu sawanya zokka f hours nga nyenyoka gwe kirumi oliwaddemba okundoopa ku police eddako sinakindi osobola okuntwala mu kooti nowaga nze i nnyenyose njakati kwebaka